Obwenjogerera obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo eky'okuwamba Kabaka wa Buganda nakyo kitandise okuvaayo n'okutrendingira ddala ku mikutu. Essaawa zino waliwo ebifaananyi eby'omutanda ebirabiddwako nga bwenjogerera abadde ku beach emu ebadde emanyiddwa nga Imperial Royal Beach. Omutanda ono kigambibwa okuba nti mbu omutanda agenze oba simye n'alabikako ate ku kivulu ekya Radio 4 eya Uganda. Radio 4 eno ffenna tugimanyi ya mukulu Balaam era ng'ekivvulu kimanyiddwa nga wato wali ku Imperial Resort Beach Entebbe. Naye ekintu kino kyewuunyisizza nnyo bangi, abantu ne bava ne bagamba nti Ssaabasajja Kabaka aleme okuggulawo CBS Pewosa nga bulijjo ate agende mu kivulu kya Radio 4 mbu wato. Ekibuzo ne kijja ku mmeeza nti omutanda ono nnyinimu yandibanga muwambe yadde abamutuganye ate mutu okiwa obudde ne tukyetegereza. Kabaka tayinza lekawo kivvulu kya Radio gye tugamba nti ya Buganda ate mutu n'agenda agulewo ekivvulu ekya Balaam. Ekyo naawe oyinza naawe okukirowoozaamu kaawo ate era n'okyeddamu. Ensonga zikutte wansi ne waggulu, tetumanyi kituufu, tetumanyi kitali kituufu, naye nga embeera yo ya bunkenke mu ggwanga erya Uganda naddala ku songa ez'omutanda. Kankulekere omukulu Haji Mukisa ate mutu akuwe ate omu ku bantu abawadde obujulizi kwebyo byazze abakolera Progen Media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Abantu mwenna mbalamusizzaako, abatulaba n'abatuulira, yenze Haji Nduga Muhammadi, omu ku balumbi b'edduwa aba Haji Mukisa Karim. Nzize okunnyonnyola ebirungi ebiri mu kiseera kino ekya sawumu ng'osoma Quran oba ekitabo kyonna naye nga kikwatagana ne Mukama Katonda. Ekindeese nkinnyonnyole naddala nga ffe abasoma Quran. Quran kye njagala mutegeere ekisookera ddala mu bulamu bw'omuntu yenna. Quran ddagala. Quran bw'ebeera nga ddagala, tetulina kwetiirira na kutya kwonna. Nze Nduga Muhammadi Haji, omu ku ba Mukisa Karim abalombe b'edduwa, kye nkubiriza abantu bonna mu kiseera kino ekyalamanzaani okubeera nga ofuba ky'oba tosobola oba ky'otomanyi ojje ewa Mukisa Karim, wa Haji Mukisa Karim. Ffe abamu ku baliwo abasome b'edduwa naye yennyini wetuli. Naddala mwandibadde mwefunira ebirungi ebiri mu kusoma ekitabo Quran, kubanga Quran ky'ekitabo mwetukulidde ffe era mwetwayigirizibwa, mwetumanyi, mwetusuubira buli muntu yenna ng'abadde n'embeera yonna yonna esobola okuba ng'emutewaanyi, mwasobola okufuna buli kimu ky'ayagala ate insha Allah n'akifuna mu budde bwakyo. Singa tewabeerawo gwe kulowooza nti toyinza kufuna bujjanjabi mu kitabo, awo tuba tukulinamu okubuusabuusa, kubanga obusobozi bwonna n'amaanyi agaba galiwo gonna ffe tugalina mu kulomba dduwa. Dduwa ky'ekitabo kye tuba tulowooza nti dduwa bw'ogiweereza omuntu asobola okufuna ekyo kyonna Mungu ky'oba omusabye kiba kisobola okutuukako. Naddala ng'ogasseeko ffe abalina obukugu mu ekyo n'amaanyi ago ag'okubeera nti omuntu omulombere dduwa. N'olunaku lwaleero na bulijjo mutuula muwulira Haji Mukisa Karim, si kubuusabuusa era temuliimu kwagala kulowooza nti ekyo ekintu tekisoboka kubaawo. Kisobokera ddala, ate mugezeeko okutunuulira ekitabo Quran okiteekemu amaanyi. Bw'oba nga naddala otegedde Haji Mukisa Karim waali, lumba abasahaba be abamanyi okusoma Quran balabike nti bakubuulira ebirungi
aji mukisakali byafunira abo balombere dua obulunji obo bwe bafuna era nokweyagala kwe baliko mbadde setwagala nnyo nawo bengosubwa obulunji obo naddala nga bukoze buvira ddala mu maanyi Allah ge yakkiriza era amesimbu era agatali mu kubuusabuusa kwonna nga tubeera tukozesa ekitabo ekiyitibwa ku Ruhaani Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fe bwe yali nga atutonda oba nga atuwa obumanyi bwonna yabututeera mu kitabo kye bayita Qur'ani ate ne tutagattako kunyooma kulala ku muntu oyo yenna asoma oba Bayibuli kasita abanga akwatagana n'ekitabo naye ng'asobola okuba ng'alaba nti ayina amaanyi ago g'asobola okutuusa ku muntu ng'agajja mu kitabo ekyo naddala ng'abadde akitegeera bulungi ng'akirinamu obukugu bwakyo amaanyi ago g'aba asobola okuba ng'asobola okugafuna mu kitabo ekyo abeere ng'asobola okugawaako munne nga aji mukisa kalimu bw'akola ye obudde obusinga alaba bahaji bamasheeki n'abaleeta n'otujja ewaji mukisa kalimu iwe omuffe ku kibiina ky'ayina ekisomo kya Qur'an era ekiyamba abantu n'atuuka ku ekyo ky'aba ayagala ekitabo Qur'an ky'amaanyi okuva eri Allah era naffe bwe tuba tukisoma tetwagala kukyongera mu maanyi malala gatali maanyi gava wa Allah tukikozesebwa ku maanyi agaba gava ewa Allah nabbi mutume oyo eyatuma abo abasobola okubeera nti basobola okusoma Qur'an naddala mu biseera nga bino ebya sawumu mwandibadde mugezaako nnyo okujja ne mufuna ku dduwa ezo ezirabika nti zisobola okuyamba omuntu ate ne zigenda nga tezizikiza era nga tezifunye mu kulekerera awo ne zitambulirako mpaka ne bwe tuba tuvudde mu sawumu era omuntu osigale nga okyafuna ku dduwa ezo nga zikuwerekerako nawe obeere olunsi ng'obeerako obulungi nga banno be tukolera egyo emirimu wenna atawanyizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemeseza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.